Endubiso. Kugenda mu mukaaga tonzifuna tifama. Ekintu eky'omuziki. Subuga jebali. Kali mukama wange naye jebaliko. Oyogera ne Kadima ku beat wano. Essebo Kadima. Sebo maze kubidde weddo ndi bubi. Essebo nina ensonga zange wano. Nina mukulu wange. Yafa emyezi negiyise. Nga kitalo. Kakati mukulu wange yaleka ebintu. Kati yali ayinayo omukyala omulala gwe yazaalamu omwana. Kati mukulu wange yali nayogera naye nangamba yaleka poloti. Naleka piki n'ebyobugagga ebirala naye okuva bukyanga afa omukyalo oli ebintu yabyezza tugezaako bimusaba kuba eno mukulu wange yali era naye aleseeyo omwana eyasooka gwe yali yamutulekera eno. Kati kankubuuze ono omukyala gw'ogambe gye yaleka ebintu yali mukazi we officially yali mukazi we kawundo kakuba eddirisa kugambe mukazi wa bbali yayendako mwende wa bbali Essebo. Kakati eno ogambe nti yalekawo omwana ewammwe omukulu abadde alina abaana bameka omugenzi? Abadde alina abaana basatu naye kati omulala alina gyali eri ali ne maama we omulala. Kati muganda mwe afudde talina mukazi gwabeera naye nti wabafumbo baki? Nedda. Kati yafiirawa omukyala yafiiraho ima yafa accident kiki? Yalwalamu awo katono n'afa. Yalwalamu kati n'afa. Essebo. Baali bamuyitaani muganda wamwe? Bosco. Siwulidde bulungi? Bosco. Bosco. Okay, yawala kati n'afa nga kibibambi. Kakati kiki oyagala tukuyambe? Addeeta mukulu Kadima oyogereko n'omukyalo oyo Nakafeero. Twogere naye lwaki tuteese tugabane ebintu kuba naffe n'omwana tulina okumulabira. Ate waliyo n'oli ow'okusatu nga bw'ŋŋambye. Oli ye maama waakyamo ayinza okuba asobola omulabira naye kaakati ffe engeri gye tukyali nga tulina bato. Tulina okukola ki? Olina emyaka emeka? Nina emyaka 25. 25. Bazadde bammwe gye bali oba nabo baafa? Bazadde baffe baafa. Waaye nga kati mubeera waawo? Tuli Muduuma era ne muganda waffe bwe butaka bwaffe era ne muganda waffe gye baamuziika. Bambi. Kati wagala tubanje omukyala yaani? Ye Nakafeero. Nakafeero. Oŋŋambye piki? Essebo. Tewali kirambo kyonna oba kawandiike muganda mmwe ke yaleka? Tewali ke yaleka n'akamu naye yaŋŋambako ebiseera ebyo n'aŋŋamba ku bintu ebyo eby'obugagga bye yali akozeewo. Oŋŋambye piki? Yantuuzaawo okwasembayo awo ng'alabika ndowooza yewulira. N'aŋŋamba ku bintu ebyo n'aŋŋamba nina omukyala era ninayo n'omwana omuto. Omukyala mwali mumumanyi mmwe? Yesebo nali mumanyi. Essebo. Kati omukyala gy'abeerawa? Yali abeera Nakweru era nakati gye nsuubira gy'ali. Kati oyagala maali mugabane? Waakiri tugabane kuba n'ono omwana naye aseeko afuneko bigwata otutandikira omuyamba. Kitegeera. Okay, tovaako. Nyabo. Nkulamusiza Nyabo. Njogerako na mukyala Nakafeero. Okay, bampita Kadima mukyala Nakafeero. Ojja kunnyongeraho ku ddoboozi katini. Ate mukulu Kadima nazizza gwaki? Nkubidde okuva ku beat wano. Si musango. Nina nga kitalo eky'omwami. Ekitalo munnange omusajja yagenda bw'atyo. Babimbuulidde. Yankolako olugambo. Si kukolako olugambo. Waliwo omwami abeera mulamu omu. Njogeddeko naye wano. Mwami kyoyo oba? Ojja mutegeera. Lwaki tomuŋŋamba kati? Nja mugamba kuba ensonga y'abintu baŋŋambye nti omugenzi yaleka ebintu piki poloti. Babikugambye? Balina gwe babigambako omulala. Kaakati obuzibu obuva? Babadde nga balala ku nze nga babimbuuza. Badde simanyi nti banaabituusa ne ku rediyo. Kaakati kyenjagala okumanya kiri kimu. Kuba yaleka omwana omulala ali eneeka omukulu. Kale ate nawe baŋŋambye nti olina omwana. Era mulina omwana. Kaakati nandyagadde tumanye tutandikidde wa tusobole okumanya ebintu ebyo tutuule twogere oba nono tusobole omugabanyizaako ka poshoni ke tumanye nti kiwedde. Ebintu mbirina. Obirina? Mbirina naye kaakati oyo abyagala. Abyagala ngaani? Anti ye gwenjogedde naye
asabira oli omwana omulala omukulu. Lwaki kitaawe teyamulekera ye ebibye? Toyogera bw'otyo. Toyogera bw'otyo. Toyogera bw'otyo. Mukulu Kadima. Teyamulekera ensonga nti omusajja afa kibwatukira. Ne bamugamba nti nze namutta. Njagala okukakkane Nakafeero. Njagala okukakkane tutegeeregane. Okitegedde? Nkitegedde naye kaakati yobyo eyakubidde essimu. Lwaki tomumpa mulamu ani oyo? Anti yatugambye nti mulamu wo njagala nze njogere naawe tukimalirize. Lwaki tomumpa ye nenjogera naye? Anti lwaki toyogera nange? Tojja bimmalira. Njagala omumpe njogere naye. Nsuubuga yogerako n'omukyala. Mulamu gyebale nnyabo. Sebo nawe gyebaleko mulamu. Kaali nze Nsuubuga. Njagaza ati. Munnaye mulamu sewali nnyo kyenkwagaza naye mbadde nsaba. Tutuule tugabanye waakiri ku bintu ebyo n'ono omwana akole ki afuneko. Mulamu lwaki temunneesonyiwa? Mwesonyiwa ebintu by'omwana wange. Munnaye n'ono naye mwana ng'oyo gwe wazaala n'ono naye mwana. Lwaki nnyina si yankubira essimu? Lwaki gwe nkubira gw'okola ng'ani? Anti nze ndi wa musaayi gwe. Oli wa musaayi gwe nze tebaamundaga. Balina akajanja. Osabira mu mwana. Mwe mwagala ebintu. Mulekerawo okutumanyiira. Ffe tetwagala bintu naye omwana kintu kikulu. Omwana kintu kikulu. Lwaki kitaawe bwe yali afa teyagamba nti nono muweeko. Kukkiriza nzikiriza kusanyusa Kadima. Mukulu Kadima nkubidde kuba mbadde mmanyi ate ye. Nyinza okwogera naye ebitegeerekeka. Talina kye yandekera ssebo kankubuulire. Ennyinga ate yaŋŋamba. Okuleko Wanda panti bwe mpozi bw'oyagala bwe mba mpa omwana wamu. Naye mukyala gwe naawe. Bwe mukyala namwe mmanyire abaana b'abantu. Nakafeero. Nakafeero. Mandeke. Nakafeero. Saagala ndeke. Anti naye mu kusooka oŋŋambye nti yaleka ebintu. Aleka ky'oŋŋamba ndawoya. Nawe mbadde nkulimba Mukulu Kadima. Mundeke nfe n'ennaku yange n'omwana wange. Yaleka abana. Naye bw'wabanga waliyo ebiryo tugambe. Wangi? Omululu gwaki mukyala gw'omukyala omululu si yeyandekera. Omululu bibyo bwe mba birina byali bibyo. Munnange si byange naye bya mwana. Omwana naye okugabana n'abatalina. Manyira kisirani gwe. Nsuubuga. Wangi sebo. Kyala alabika empisa ntonotono ate nasoose kuwulira nga ategeera. Kati Nsuubuga ekibi ekiriwo nti muganda mmwe teyaleka buwandiike. Naye tusobola okunoonyereza tumanye oba singa tufuna obukakafu ne tufuna nti muganda mmwe yagula ebintu ebyo n'ebirala biki omukazi osuubira nti yabirina byonna. Byonna yabirina ye yabyezza. Kaaka tugenda kukola bwe tuti. Nja kukubirako nga tetuli ku mpewo twogere tulabe. Kale sebo toyanziza. Katukusabire mukwano kijja kuggwa. Kale sebo. Nyumirwa omuziki n'ebisesa kigenze kitya ne Kadima n'amayanja ne Anko Kabogo ekintabuli ky'omuziki kisinga obuwulidde n'omukyalo ono ndowooza nja kuddamu mukubireko nze nga nze njogeremukko naye kuba yasoose kuŋŋamba nti ebintu weebiri kitegedde abasajja ndowooza mutandike n'okukolerera abaana bammwe be muzadde ebbali buli mwana muwe ekishengo kyali mulamu abaakabogoza baleme yingira mu baamulala so buli omu oba omuwadde tebibaako nnyo nkaayana ate ne bw'oba toyina mugambe nti munange tisiina saakola Mukulu Kadima we bali kuweereza ssebo omukyalo oyo bw'abeera ng'amanyi nti ebintu by'omusajja abirina akkirize ayite balamu be bagabane ebintu ebyo mu buntu bakati n'oyo omwana ate ekirungi wuuyo akimanyi nti gy'ali ne mulamu wa mumanyi akkirize bagabane ebintu ebyo n'oli omwana naye atwaleko bannanga alowooza ye yabikola we yabirekera ye ataabireke yamanyidde kuki kaakati avuluga abafamire singa aba afunye obuzibu omwana oyo amuteekawa mama Faadi kulukulira odi emakindi webale ne mama Faadi kulukuli emakindi Mwami Kadima ni Mwami Kabogoza mwebale tuweereza ono Samuwemba kutyokutaso omukyala ajjeko ebintu ebimu aweeko omwana ebintu byonna ayagala kubeeza omukyala muyaye nnyo ono asigala Samuwemba kutyokutaso Samuwemba tusiimye webale okuteesa bulungi bw'otyo agenti ayagala kubyezza kale webale nze nno kyendaba bannange abantu muyige okukola amalambe mukolenga amalambe bane mulame kati nongera omwana waabonaabona mukazi yeekalambiza mubbi yennyini wabanga mwana wabbali ye talina gabana ku bintu ono amalindi ekawuku omulabye
kazi bwe batyo twabamanyira nnyo osangira omutuufu nga ng'erooto bye nga bw'oyogedde kale ndowooza kansembyeyo Haji tulabe wanje Haji Kadima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mukwano mwe bali kutuweereza amanya nze Haji Kasuli Rashid nga mbeera Kabowa. Haji Kadima, ebintu ebyo byetaagamu nnyo obwegendereza bungi kubanga oluusi oyinza okwesanga omukyala nga yeyakolanga n'agula ebintu nga oluusi ebintu omwami si tebyali bibye bweba nga byali bya mwami bagende wa administrator general abalungamye. Haja tuwona nze nsigadde ndi Haji Kasuli. Haji Kadima mukwano we balituweereza amanya jatenapanywa ne Kabowa. Naye omukyala alina enjogera embi. Nze mbadde ng'ati omuntu oteesa buteesa ne banno ddala bw'aba yaleka ebintu n'omanya ky'omwana kubanga abo abaana ba Luganda enkya ebbiri gw'odaaza yajja okuyamba omwana wo ne bwe biba gwe bikola bannyonnyola bagende bano ebino ebintu byange naye ku lw'obulungi bwa bba wange engeri gye mbadde naye kankwateko kino nkiwa omwana alimba omukyalo oyo bw'aba akuwuliriza yeddeko mu njogera abo be bataata b'omwana we nsigadde najja tenamponya Kabowa. Nsabye akavidiyo ak'omuliro okutte sayidi zeeriri ematu g'ekigoogwa nga gubadde gw'amaanyi bane abantu muyige ndabibwa bagenza okulootinga obulamu nzijukira amafuta agakwata ku bypass mu Lubigi agafiiramu omuwendo gw'abantu ogw'enjawulo. Mbeegayiridde olaba akabenje togendawo bali abazimba mu petrol station mbasaba ekintu kimu nga mugatadde kumpi nnyo ova kulino odda kulino mwandyesabo ka distance bane Kampala nga yakutta omuliro kaboggoza okuwona kuba kutono. Tujjudde amasundiro g'amafuta buli wamu gali kutaya taya tetuganye naye kale Mukama yakuuma bw'atakuuma kibuga abakuma bakumira bwemage. Nze nkumaona ennyimba zigenda kubeera 12 ezisinga okwokya. Twesabire ffenna ebisi byangu musule bulungi.